Nakura sande ate mukulikeyo nnyo masinzizo mwenna basobodde okuba nti mugenda okusinza Katonda naawe atasobodde kasita osobola okumugamba nti munange weebale obudde bw'omala nga weebaza Katonda olw'ekirabo ky'obulamu kyakuwadde olw'okukuuma gwe n'abaana bo n'omwami wo ne famire yo kikola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala abaisilamu assalamu alaikum waalaikumatulahi wabarakatu mbalamusaako mu kiramuso ekirungi tuli mu saumu etutwala etya Allah atusobozesezza okuba nti tusiiba paka kati bwe hajati nga otekerateekera omwami wo adda akufutaali okozesa bintu ki okuteekateeka ebyokulya ebirungi ewaka tusaanye okuteekesa kintu kyonna okugyako ebya prestige majorin balina ebintu ebirungi ebigenda okukuuma famire yo ngeri n'essanyu ate nga njimu bitundibwa amaduuka gonna mu Uganda era osobola okuba ng'ogenda n'ogula rings and cooking oil n'ogula lanzo n'ogula jama n'ogula prestige n'ofumba porridge owa futaali n'otekamu prestige nga temuli sukaali mukwano ojja kunneebaza nkeera olw'emmando ngambe naye bannange kino kyakoze n'olwekyo dduka misinde duka eri kuli okumpi ayina ayagala obisubula mu bungi wali mu kikubo ku lafic building gye bali agenda yo wetuseeko ebintu bino birungi balina kapa oil abalina ebibiriti bya sone matchbox abalina ebintu bingi ebisobola okuba nti bibeezaawo amaka ate nga galina gakozesa ebintu ebiri ku mulembe abaagalana tuli mu mwezi guno tugenda ogumalako tugenda ate mu Easter Sunday ja Easter I'm sure ogenda kuchakalira wa gwe ne famire yo atukola nnyo wetagaye akadde n'otwalako mama w'abaana abaana ne mumulamu ne mulyako ku mmere ey'enjawulo lekera okumisa omukazi essigiri ng'ate waliwo ebifo ebiteekateeka ebyokulya bino bima egyoyagala okuba ng'olya ku lunaku lwa Easter Malakai Ecology bakuteeketeekedde dinna eri famire yo kwata maama taata asenga abantu bonna boobeera nabo mujjo wano ekitende Malakai Ecology mubeere ate nga mufuna ekyokulya mufuna akawungeezi akalungi nga bandi ebayimbiramu you need to come and see this place you guys it's a very beautiful place esangibwa kitende ku Malakai off Mtebe Road waliwo ekipande kiraga Malakai Ecology obeeramu wali ekajjansi ku stage waliwo ekipande otambulako katono nnyo obeeramu wano ku kyebweya before etaawo ofukako katono nnyo era ebipande bijja bikulaga wawo osobola okubanga ojjo namba esimu eri awo kwako kavidiyo akatambula osobola okuba to reserve a table for your family to reserve a room for your lovers ate mubeere nga munyumirwa eggandalo lino erya Easter tuli mu saumu last week nakyaza abaami aba boda netwagana ensonga nnyingi neŋŋamba nedda babe bayogeranga bo kati kanfuna ate kkojja naye tunyumyemu naye tutegeere lwaki abasajja baba n'abakyala bangi amu yatugamba nti omukyala omu tasobola kubanga amala ensonga zonna bwetaga abakyala b'enjawulo zaleko omukyala b'enjawulo naŋŋamba buli mukyala akuzimba lulwe nina kojja agenda tubuuzaako tutandike puroguramu yaffe ey'olunaku olwaleero nsanyusa okulaba ssebo kale nnyabo nange nsanyusa okusanga amannya gange nze kojja te makambwe kabejja looya w'abasajja gwe looya w'abasajja ebiseera ebisinga obungi abasajja tebalina babawuliriza kintu kirimu mwemweka bakazi mwemuyina umaniye mupi mwemuyina bana abakyala ku kyalo naye nga naffe tuyina ensonga zaffe ng'abasajja oluusi nga ne bw'oba ontuusizaako obuzibu nti okuvaayo n'oyogera nenjogera kati njogere ntya nti omukazi yankubye ng'omusajja omulamba kati ne mubisirikira ate nga ebiseera ebisinga obungi n'olutalo gw'oba olutandise kuba okimanyi bulungi ne bwe nkukuba joddukiro inayo naye nze siina gye nzirukira lwaki ekimu ekiri bwe kityo nti mwetemulina babawolereza mwabasajja ebiseera ebisinga obungi ensi yonna esira eyitadde ennyo ku bakyala n'abaana kuba bye bintu ebifuga ensi bibiri kati bakyala baffe bano okwonoona obufumbo bwabwe bakivugireeyo kuba singa baddira omusajja ne bamuteerawo woofiisi ye singa oba osanze obuzibu omukyala olina kugenda wano bw'oti ne bw'oti era omukyala asobola okunenyezebwa bw'ati ne bw'ati osanga singa obutabanguko mumaka tebuliimu naye omukazi asobola okunkola ekintu kyonna nga siina nagye ndoopa nga ne basenga beyandaga twamiitinga ku hoteero
omukyala ono aba akutuusizaako obuzibu oba amuwasa tomwagala oba amuwasa omwagala katugeze ofunye omukyala ewaka and things go the other way obuzibu buvaawa ki ekibikozinga mukwano guba guweddewo osobola okuba nga wali omwagala omuntu osobola omumusanga n'omala naye emyezi mukaaga naye nga tomutegeera naye ng'olaba omutegeera omuntu asobola okugyayo kalaze entuufu singa omuntu aba akyuse wa gy'ogenda fe abasajja tetulinayo temina gyemulaga wa ije linda kokoja matemina gyemulaga mu ngeri ki kababe basenga abamu aba batuwa mugula bagule nga tolina wa gy'oloopa tukitegedde mugula bagule nze n'ongambe waffe tetujja teekayo mukolo wabi sente ziddaabirizaayo nki omukolo tuguteeke ku hotel sereno oba afirikano oba wa okitegedde kati nze ndabyeko abakyala bangi nga ne maama gwakulaga siyo ewuwe nga talina maama yes nga muyina naye gy'ali eyo tayagala kulaga mazima obulimba butambulira nnyo mubakazi amaka we gaafiiridde kojja kyogamba mpasi gwaliro yawabasajja kale tugendera awo kyogotegera obuzibu bwaffe ng'abakyala obulimba butambulira nnyo mu ffe mwe mujja muli baamazima eri ffe era obulimba abasajja batono nnyo abalimba kojja abakazi abasinga obungi abakazi abasinga obungi ogenda omusanga ku makya omusanga ayina kala ndala akawungeezi ng'ayina ndala mukyusa ebika by'ebizigo ebyenjawulo kati nze bwe mba nali njagala mukazi muddugavu ogenda okunaaba akawungeezi ng'ate ndaba mulala so bwe nkyuka tonnenya ggwe wannimbi so obulimba buli nnyo mu bakyala naye ng'ate gavumenti naye eruddewo kitunulamu yeekubira omukazi ayina n'abakyala ku kyalo gy'oloopa ensonga zo ng'omuki oyina wumani mp akuteeseza mu paalamenti abasajja ffe ani atuteeseza mu paalamenti kyovala banze lutuuka olunaku lw'abasajjawomenisde weeri n'olw'abasajja olunaku weeruli naye abasajja babuuze olunaku lw'abasajja bakuza lwaki nga ne mu paalamenti tebalina abatwalira nsonga zaabwe baba kuza lwaki osobola okundaba wano ng'omukazi yangudde mu bulago n'antuga ekiro naye nga sisobola kikunyonyoungamba kati omukazi akutuga atya kati nga kuba atya kyovola banze nkigamba abakazi bwenna abaagala nti nsaagala musajja kunkuba nga tokola bimunyiiza omukazi nga yayagadde omukube naawe weolabira awo nga yayagadde takwatira ettaayi mu bantu abasajja mwagala ki bukakamu n'okutuwuliriramu twagala buyinza bwaffe ng'abasajja tulwanira nnamba yaffe mwe mujjamu yaffe gwe osobola otambula kajjansi yenna n'omumalako oba kampala yenna basajja bameka b'osanga mu sikaati kati bakazi bameka b'osanga mu mpale mwe mutambulira mu nnamba yaffe ffe twagala nnamba yaffe tetwagala agiyingiramu naye mugikolerera kati obuzibu bwammeobuzibu bwammwe mukulembeza sente mu mukwano sente mu mukwano si bye bimu byanjawulo zetagisa nnyo mu mukwano oba tezetagisa nnyo sente nnyingi mbi zimalawo laavu kabe musajja nga yaziina nga mugagga nnyo tayinza kukwagala nga bwe yandikwagadde kuba batakweguya abatakweguya ate akwagala atya okuwa sente si kwagala nsobola okukwata omusajja nga yabadde ne sente nnyingi asobola okukwata obukadde bibiri n'abukuwa naye ng'atodde ku buwumbi 10 aba talina kyakuwadde nze nsobola okukwata nga nina 10,000 ne nkuwaako nnusu 10 nga gw'olaba sikuwadde naye nga nkuwadde nnyo okusinziira ku kye nnina so abakazi yensonga lwaki babuuse n'abafere ba laavu bangi obwongo bwabwe babufokasinga ku mane naye nga mane ikola walala kyovaolamoney is not so important we shouldn't consider money very much nga tufuna abasajja bano bw'oba n'ofuna omusajja ali first class obwongo bwe bugyeemu sente tunoonya eki noonya musajja ategeera ng'obwongo bwe bukola bulungi one omusajja nga mukozi ng'amanyi kye bayita okukola two omusajja nga asobola okkubuulira ensobi gy'okoze eyo kyansi three noonya omusajja nga
taba nnyo mu bigroupu groupu mm. abasajja basinga obungi boononeka lwa bigroupu mm. n'osanga ng'ekize kye yali takola akiyize mm. ayize ekize so naye ng'era nayo obuvunaanyizibwa bwammwe ng'abakyala gy'oko mu butampa budde kiri awo nange bwengezaako bukumma nfunayo ab'eggaaza Gaza bebaja. Nempa nempangala nabo. Naye nga omusajja ebiseera bisinga obungi akuyisanga mikwano gye gyawangala najo. Kuba bwe babe eyo batandikawo ebiboziboozi kati omukazi akubira ati essimu essaawa zino kati essaawa zino twakoze kati omuteerako oli musiru gwe mukazi bamuteerako sente oba okitegedde kati bawo agenda kweyisanga mikwano gye. Ne mukazi wo agenda kweyisanga mikwano gye. Mikwano gye gigenda salawo obulamu bwobwe maaso. Wawo oyina okuwangalira, mukazi ki gw'oyina okuba naye, nyumba ki gy'oyina zimba, oyina vuga motoka ki. Yes. Omusajja asobola okuwa omukazi, katugeze tufumbiriganyiddwa. Tulabe story ebadde etambula ya Dr. Rashid Lukwago. Yadde n'abakazi be. We don't know if it's a true story or just it's a comeback mu mawulire. Ngenda kuba naye. Nga alaga nti bali bonna babadde bakyamu kati yafunye malayika omutuufu. Is that possible? Ntosobola okuba nange emyaka kumi naye nga sinze soulmate wo ng'olina okundeka ofuna omukyala omulala erimu abaami. Ekyo yakoze kikyamu teyandikiggyeeyo mawulire. Kuba osobola okumala n'omukazi ebbanga. Oyo yekka naye bantu bangi babikola. Kati nkwade this clear example nti ye yekka gwe twakalaba avuddeyo. Naye abasajja abasinga babikola amaze n'omukazi emyaka 15 n'agamba n'omukazi sitalina kuba mukazi wange. Ebiseera ebisinga obungi lwaki yakikoze? Teyakoze kirungi naye yakoze erudda kibi erudda ki? Kirungi. Kati abasajja engeri gye tutalina gye tuloopa. Bwe tusalawo ate tusalawo bubi. Kye wasandise ng'otugamba. Kati mwe abakyala muyina ba divayiza bammwe. Bangi. Bangi. Okuviira ddala bwe tukuba musomo gw'abakulu bakyala be basinga okujja. Ekyo kimu. Bwe tugamba nti tugende ku kyalo ebibiina by'enkulaakulana byonna birimu bakyala. Nze nnyina ebibiina bye mmanyi nga birina awo Mmengo ng'omusajja takiyingira. Nga kyabakyala bokka. Women in this. Kye sinategeera nti eby'abasajja bokka gye biri. Ekyo kitegedde. Bakyala mwekka. Lwaki? Kubanga ffe tukulaakulanya amaka. Singa munaakwata bakyala ne badda mu layini entuufu n'abaana ne babateeka mu layini entuufu tosobola kuddamu kulaba butabanguko mu maka. Nze kye nagamba Uganda government ekwata obusobozi bwonna egambe naye kabe egyomanyi katukuwe district Wakiso bakwasa ensonga z'amaka tulabe oba baddamu okusanga obutabanguko kati kino gavumenti ate abasinga obungi mujja kunfuna na bulala ekituufu kiri nti gavumenti obutabanguko mu maka ekyobukolera okimanyi era omanyi lwaki weebuli obufunamu gavumenti ebufunamu tuyinza vvaayo genda kulwanyisa gavumenti oba kuteesa na gavumenti byali gwe nga mukazi waako olemye otereeza ewaka kati sookera ku mukazi we wakera y'ensonga lwaki bamwambaza n'empale omukazi tolina kwambala mpale kati bw'oyambadde bw'otyo tonyumyeze nga ndaba onyumye kati omusajja buli w'oyambala akakoma muno katusanyusa naye ekituufu kiri nti sikuwa kitiibwa kati buli w'obeeranga n'omusajja nga takuwa kitiibwa ekituufu kiri nti abaakubuli nsobola obuli okumala emyaka abiri olimba onzanyisa nga nkubuli olimala n'okyawa sikukyawa tuyina enkola yaffe ey'okufiisa nkuleka awo sikukyaye ate sikutadde obeera mu ddenja nga nkubira mbimanyi okitegedde so okwewala embeera eyo ebiseera ebisinga obungi sooka oterere bulungi olonde omusajja gw'olina owangala naye so teyakoze kibi teyakoze kibi aye teyakoze kikyamu I mean aye teyakoze kirungi yakikoze kibi okuzza ensonga mawulire yakoze kirungi okufuna amuwa emirembe omanyifu abasajja nyinza ovuga emmotoka ng'ondaba wendi naye nga siriwo kati nze okujja wano emmotoka ngirese waka nga sindwadde siki naye sisobodde vuga ng'omutwe teguli ki
kati tunulira bana abatambulira ku kkubo n'omukubira engombe n'alemerayo awulira ekivuuma alemeddeyo ali mu kuwoza gwe tondaba eriteri kkubo okitegedde bulungi my brother bagenda kutomera police esigale ng'enoonyereza kuba abantu balina ebizibu byabwe bavye wakama kategateredde nze nnyina mukwano gwange gwe mmanyi atambula n'engoye ze ssatu mu benzi tasula waka Musajja. Kazi ya mulekele nyumba na achileka. Yali ya wali yao na mungona. Mpa kunamba ya ina mkusente. Kati ulegi chokule mbe zambu ya ina mkusente. Kati ya ina benzi. Benzi kariko yogede. Kati yao benzi. Siye tulavu. Kati wenzi janga nonyeze benzi. Manye chintuwe chisanyu sango kubango Musajja waliko na ye mbuavu na oba kona yenga ina. Tebashi abeira yu. Jebali. Omusajja wawe na ye mubwavu nafuna sente atalaba sana mu sente ezo okimanye ekyo omanyi lwaki bwemba nawe mubwavu netuzikola netuzifuna kati otuuka ekiseera n'otamanya kitufu bintu byakyuka kati londabira mu kafana nyaka kadde kumbe gwe wabeerako ku kyalo nga waliwo abakulabako nga toyambala mpale jebali kati otuuka ekiseera lwaki nze mbagamba tosobola kukola ya kukyalo n'ogaggawala nga bakulabira mukali akafana nyakaki kakadde ya gwe kano gwe yaliya afukawo biki biki so genda ku kyalo gye batakula bakongo oli bukunya obereki ojja kukola ekintu kiveeyo so omusajja omusupporting anti waba I know mukazi ono gwe bakoze na yesente wazifuna afuna oli agenda mula abantu wakabi singo ono gwe bakoze na yesente ali mutegeera kati nga bw'olaba Teddy na Luswa yali mutegeera nti bawo ali mu kifaananyi kirala musobola okutulaba wano nze nnyina abantu bemanyi ng'atuula mu mmotoka ono olina atuula wali ne batayogera nga ne ku WhatsApp we blocking nga bafumbo okitegedde ng'oli apostinga video ba ku TikTok tayagala ate bawe gwaswa agirabe ky'ova olaba nze ngamba abantu obutabanguko mu maka tebugenda kuggwaawo nga bakazi baffe bakyakwata amasimu ga smartphone nga bababa mwe bakyateeka amasimu password yes omukazi ekituufu kiri nti yiyo gikebere otuuka nze okujja password mu simu nina omuntu gwe nasanga nali nva jjinja ng'afunye accident kati oli bwe yafuna accident nga nze nnyina omuyamba nenatunuulira omuyamba simanyi bantu be essimu yalimu password nga newe bakuba okukwata essimu olina sooka teeka mupini kati okuva olwo n'enkyawa yali ayina essimu gyakwata eryawo oba bivaeko ebyo bivaeko ebyo tekigasa kuba nze omuntu bw'ateeka password ye mu simu nebyesirabye mbambirabye katugwa how do you protect you and your family okulabanga tetemuleta buzibu kubanga nakimanyo ina iyo obuchildren buto ina nze nebwe mba nkwagadde sigwali suppose okunkubira yes ugambi ninda kubire so ndakokoja nawe nze nkwagadde kati lwacho nkubira nina kye nkugamba go wankwanye anti wankwanye neza kati yakwanye linda kubire Eba nanga abasajja sewa. Adaba nakwanya bongo. Linda kotya. Kati esimu yi. Kwade namba. Nsobolo jite kawano ne mali banga ngatevuze. Ekyo kubiri. Nze sitera nnyo kwagala muntu gwe siwase. Tinka lubiri zolwe ensonga bakazi baffe tutero balekawo. Olobusungu ne tufunayo bubi. Buchudure. Yo. Lwaki nze nabwesonyiwa babamu ebisirani bingi oyagala omukazi n'oddayo n'emmotoka giwaguze n'ekwettira because of mbu onoonya njawulo muba munoonya njawulo tuba tunoonya njawulo n'obuntu obutinnye nnyo lwakuba tetusooka fumitiriza eyo omuntu nga wasoose n'ofumitiriza bw'oba obadde ogenda kwenda oyinza obutayenda lwakuba kaakadde ate abamu tebakateekawo n'asalawo mu busungu Tereza amuntu omusajja tayenda. Wabula gamba nti kiki ekibatuma okwagala y'omukazi omulala. Abakazi abalala. Abalala. Singa nze nkugamba ebikubulako n'otabitunulira n'ogenda maaso na kwesiga bizigo.
mba sikutegeera kubanze bwe mmala okweyambula gy'oli oba omaze okuntegeera nzenna kati oba mwangu wakungamba wemwe wanaozise bwe mba seeraba so bwe nnema okwemwa nze nentandika kuyoyota birevu kwesiiga bizigo oddaali ebbali noonye nnyo omutwe nogano tategeera teriyo kyabugagga mu bufumbo nga kufuna muntu agamba nsobizo natagambira mu public kyekisinga bwe mampunya akamwanzize ebbali ongambe nti bebi owunya akamwa nkyo kyosemwa kwasanyiza abasajja bamba ayina entondo kimugamba nakukyawama gwesa okigamba bawunti owunya akamwa ate bamu naefunayo kadodranti lwaki nedda omusajja muze ebbali kyovala abakyaba miitinga nnyo nga bawunya enkwawa katukomewo tumule mutukomewo gwesa ogamba omwagala wawunti munango awunya enkwawa banange bobo omwagadde abasajja kimugamba gamba wawulidde ani awunya obulungi nze katandisa okuwunyirira obubi eeee oyenda katukomewo